Nkokonjeru Health Center 2 liedwalire likola ku bantu abali mu town council ye Nkokonjeru wabula ebikozesebwa byakekwa atenga abantu abajja okufuna obujjanja bibanji. Ssentebe wa town council ye Nkokonjeru Charles Ssentongo agamba nti mu ddwaliro lino mulimu omusawo omuyeka atenga muzaalisa ng'akola ku bantu abasukka 300 abali mu kitundu kino kale ng'obujjanjabi bubaweebwa buyinza okuba obw'ekibogwe. Omusawo onoomu nga bwe nkunyonnyodde ali ku Health Center 2 wanaffe Nkokonjeru. Kokonyo town council population eri esukka abantu omutwalo gumu n'ekitundu kubanga tukunukiza kati bantu mitwalo ebiri n'okudda waggulu. Nolwekyo statistically oba mu bibalo omusawo mutasobola kusavinga abantu abo bonna. Ssentongo agamba nti eddwaliro eriri ku mutendero gwa Health Center 2 ligaba bujjanjabi busookerwako ate ng'amalwaliro amanene gali wala nga kikaluubiriza abantu okutuukayo. So we urge the government to assist and upgrade this hospital from the status where it is to another level, which is Health Center 3. So for referral, the nearby referral hospital is Lugazi Okaworo referral hospital. Then another one is Jinja referral hospital. So whereby the distance is quite. Eddwaliro lya si Health Center 3 lye eddwaliro lya constituency ya Buyuke South wadde ng'etteeka ligamba nti buli constituency erina okubeera n'eddwaliro lya Health Center 4. Kalungi Cleovas omusawo mu ddwaliro lya constituency ya Buyuke South erya si Health Center 3 agamba nti bafuna abalwadde abali wakati w'7-10 buli lunaku nga guno omuwendo munene nnyo bwogerageranya n'obusobozi bw'eddwaliro. Agamba kibawaliriza okusindika abalwadde mu malwaliro amanene wabula n'entambula ya nduulu. Bava mu bitundu ebyawala ddala. Kati okuva wano okutuuka Nkokonjeru at least omuntu kimwanguyira bw'aba avudde nga mu landing site ze mu Yubwe, ze Nalyazi, Nalumuli asobola okutuukira wano ne kimwanguyira. Abantu baviira ddala wala. Omusawo Kalungi yegatiddwako abatuuze mu kitundu era basabye gavumenti okusuumuusa eddwaliro lino okudda ku mutendera gwa Health Center 4. Olugendo luwanvu okuva wano okutuuka e Kawolo, omuntu agenda okuva ku myalo nga mu Yubwe, Nalyazi, eno Kigugu, Bubwa nga okutuuka e Kawolo sente nnyingi nnyo, so nga ate wano kimubeerera kimpi kumpi ti asobola okukozesa omutwalo gumu n'afuna services z'ayagala ze yandibadde ajja e Kawolo. N'olwekyo ng'eggombolola ye si tuli bubi, twetaaga obuyambi obwo. Eddwaliro we lisumuka kituyambako okufuna Health Center 3 mu bitundu ebirala. Bino byonna abasawo, abakulembeze n'abatuuze babibulidde Minisita Omubezi mu woofiisi ya Vice President Diana Mutasingwa bw'abadde adduukiridde amalwaliro mu ggombolola ye si Ngogwe ne Nkokonjeru n'ebikozesebwa omuli ebitanda, ebyambalo by'abasawo n'ebintu ebirala. Batwawadde PPs n'ebitanda. Minisita Mutasingwa asuubizza okutuusa ensonga y'amalwaliro mu bekikwatako era ensonga ekolebweko mu bwangu. Nga gavumenti tugenda kuvaayo tubabe nga tukwata ku malwaliro gaffe aga gavumenti nga tuba ga upgradinga okulaba nga tuga upgradinga with equipment with equipments ennungi. Abasawo mu malwaliro ag'enjawulo bamusiimye olw'obuyambi bwe bagamba nti bujjidde mu kiseera ekituufu. If we'd have like say a doctor at the Health Center 3 and when it is made the Health Center 4, we'd cut on the transport first and foremost. Babantu ba bulijjo abawadde ensigo ya kasooli n'abategeeza nti bagisige mu kaseera kano ak'enkuba bagobe enjala mu maka gaabwe. Doreen Nakagiri ne Paul Isabirye, BBS Telefayina, Gambuze. Ebuyikwe nga tuvuddeyo, ye yali omusomesa wa secondary ng'ekirwadde kya COVID-19 tekinnaba kwe